mwanyinazi tavumya abakyala boka ffe nga abakyala bannayuganda tuli abantu bakozi tuli abantu bagezi tuli abakyala abakozi abakyala abasomye tulina baprofessors tulina bascientist baliwo abakola mu World Bank abaliwo mu UN mu government mu universities abakyala mu public service abakyala baliwo bakola naye omuntu omu mwelinya wa minister owatwalizi n'avaayo n'atuvuma nti agenda kuleeta abakyala balage ensi yonna. Minisita oyo singa waliyo omuntu amanyi tourism ffe nga bannayuganda tubadde tulooza nti ye amanyi asinga ffe ffenna kubanga ekireeta abantu mu nsi okulaba gye mulina si bakyala agende wano kumpi e Rwanda oba wano e Kenya. Kenya efuna ssente zaabwe esinga eva mu tourism. Rwanda nabo batandise. South Africa gye bakola. Ebireeta tourism si bakyala. Ebeera ekintu Katonda ye yatuwa. Tuyina emisana ennungi, tuyina enkuba ennungi, tuyina amati ennungi, tuyina what are mountains and ensozi ennungi.